Weewaawo akati abantu bangi nnyo oli agenda n'aloota taata ate ne bakugamba nti oloose taata wo obadde oloota Kabaka bulamu. Akati ne wabaawo oli n'abuuza nti manya ddi ti ndoota taata yennyini anzaala, tugambe nti taata wo yafa, kubanga oli ajja kuloota taata bamugambe nti Kabaka bulamu gw'olabanga taata. Naye ate wabeerewo ekibuuzo ti manya ddi ti kati ndoota taata yennyini anzaala, era njawula ddi bwe mba nga ndoose taata njawula ddi nti kati ndoota Kabaka bulamu ate kati ndoota taata yennyini anzaala. Kati njala tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono Zahala oba ye Zahala Zoozo. Akati mukyala gwe obubaka bwo buno ogambye nti waloota taata naye ng'ate yafa dda, ndoza ng'okyali muto, olabika ndoza n'okumulaba tewamulabako, naye ogamba nti wamuloota ng'olaba mukadde nnyo nga n'omutwe mweru nga gujjudde envi naye nga asitudde akaana katooko naye nga agezaako okukuyita naye ndoza n'omutya ku ngeri ekifaananyi kye wali omulabiramu, naye ng'akutte akakomo ng'ayagala kukakuwa. Akati ekyo ekirooto kyawudde bulungi, oyo toloota taata Kabaka bulamu, oyo oloota taata owa ddala ng'akuwa akakomo. Emizimu giba n'obukomo. Jjajjaffe Kiwanuka aba n'akakomo, jjajjaffe Mukasa aba n'akakomo, jjajjaffe Musoke aba n'akakomo, jjajjaffe Ndawula aba n'akakomo. Akakomo k'omuzimu katera kuba kaddugavu era abasinga obungi babwambala ng'ekyokulwanyisa. Oli waawulira emikono nga gimuluma, abamu babagamba nti walwala emiziga. Emiziga temutera kuwulira abantu abakulu nti oyo mulwadde wa miziga, ndowooza balabika babeera basannyalala mu mikono, okulumizibwa mu mikono. Omanyi emizimu tegireese endwadde eyo woowe, naddala nga omuzimu gwakubanja okuva obuto. Oli atuuka n'akula n'azaala abaana n'akaddiwa, omuzimu guzze gumubanja, ekivaamu ne gumutuula mu mikono, emikono ne gibeera nga gimuluma, gisannyalala, gizimbirira ebintu eby'enjawulo. Kale nno bw'atambulako nga bamugaa nti walwala emiziga, yambala akakomo akaddugavu, naye nga bambi baba beerabidde akakomo ako ka mizimu, era oli ogenda okulaba bw'akambala nga gikkakkana emikono. Kyokka omuzimu bwe guba gwakubanja dda era gikkakkana bwe giddamu era tigiwunira ddala. Kale nno akakomo akakaddugavu batera kkawa mizimu era kabeera nga kali matiriyo ya pulasitiiki oba nga kalinga akakobakoba. Akakomo akakaddugavu kaba ka mizimu. Akakomo akamyufu kaba kajjajjaffe Kiwanuka, akakomo aka kyenvuyenvu kaba kajjajjaffe Musoke, akakomo akeeru kaba kajjajjaffe Mukasa, ate akakomo kakaba Kandawula kabaako obukundulu oba obuntu obuzimbye. Kyokka ng'ate waliyo n'akakomera akagatta abasatu nga ko kaba kamu nga katudde mu langi eya kyenvu, enjeru n'emmyufu, kagatta basatu: Kiwanuka, Musoke, Kiwanuka, Musoke, Mukasa. Akati taatawo kuwa akakomo, bakugamba kwambala kakomo ka mizimu, just kintu kitono nnyo, kakomo ka mizimu. Ekisinga okuleetera abantu obuzibu kwe kumanya ekyokkola, kyokka nga tekyangu. Oluusi oli n'akirabamu obuzibu, oluusi oli n'atasalawo. Mulimu abantu abalina amalala, abalina ebyejo, talina wamuluma, tawuliddwa kyakulya, n'omugamba ekintu ng'ekyo nga kitono nnyo n'atakibalaamu makulu era n'atakiteekawo. Kale n'ebiseera ebisinga muleetera obutalabika, okunyiiga, naye ng'ate bo bubeera bugamba nti bulijjo tumuwa obubaka kati nga buno tubukuddidemu era sitiro akakomo kajja kukulema okwambala. Kale nno fe ogwaffe tuba tugukoze. Kati ogwo muzimu, oyo taata gw'oloose ddala ddala, taata wo ddala ddala akuwadde mweso, akuwadde omweso. Kati ate kuba nga waliwo omuzimu ogumutuma oyambale akakomo kaagwo. Kale nno kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Waawo yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.